nkwaniriza ku mukutu ogwa Point Media UG nga bulijjo lunaku olwaleero lwakusatu lwe lunaku olusembayo mu mwezi guno ogw'omusanvu omwaka 2024 nnaku z'omwezi asatu mu lumu era nga tuli mu mwezi gwa musanvu lunaku olwaleero ge matikira era nga Obuganda buli mu kujaganya amatikira ga Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri. Naffe wano ku Point Media UG twagala okwongera okumuyozaayoza okuba nti nno atuuse ku lunaku luno era tusaba omutonzi Ssaabasajja Kabaka ayongere okumukuuma. Nga kati nno tugenze mu kisaawe eky'ebyobufuzi wetera okusinga okulaba nti tukuba tocha wamu n'okola analysis ebintu bingi nnyo ebiri mu kugenda maaso okuluuyi olwo naddala akuluuyi olwa leader of opposition Right Honorable Joel Ssenyonyi. Mu kwekalakaasa okuli ku mikutu emitimbagano okw'okujjayo awamu n'okulabisa abo bonna bonna abali ake naddala abo abali mu parliament awamu ne mu gavumenti yonna yonna okutwaliza awamu leader of opposition Joel Ssenyonyi, waliwo n'ekibinja eky'abantu oba kewandiise akabonda ak'abantu ababadde nga bategeeza nti naye y'omu ku abo abali ake era naye ayina okuba nti nno alekulira nga ekibonda ekirala we kisaba nti speaker wa parliament omukyala Right Honorable Anita Among naye alekulire ekifo kye eky'obwa speaker wa parliament oluvannyuma lw'okuba nti nno ebintu bingi nnyo ebiragiddwa nti omukyala ono asente naddala ezo eziyitira mu oba ezitwalibwa mu kiyitibwa corporate social responsibility zibadde ziwererako ddala. Wabula omukulu amanyikiddwako nga Dean Lubowasava ono nga munnamawulire naye abadde asinziira ku mikutu gye egy'enjawulo ku Twitter n'awamu ne ku YouTube n'avaayo ng'ategeeza nti leader of opposition Right Honorable Joel Ssenyonyi y'omu ku abo abakulembeze oba ababaka ba paalamenti ayina naye okuba nti nno akubibwamu ttooki era omwami ono okumala ebbanga eriwererako ddala nga n'essaawa zino akyakikola abadde ategeeza nti Joel Ssenyonyi we yali ng'akyali kyamaani w'akakiiko akakosase yatwalira ddala ssente eziwererako ddala. Tubadde nga tukuwa updates ku mbeera eno era nga mu kusookera ddala Joel Ssenyonyi oluvannyuma lw'okuwulira nti omwami ono oboolyawo yali asusse bw'alina okukoma yakozesa bannamateeka be n'abeera nga ateekayo omusango era n'amuweereza court notice ng'emutegeeza nti mu bbanga eritali lya wala nnyo ayina okuba nti no yeewozaako wekibanga si ekyo agenda kuba omusango ogwo agwongezaayo gubeere nga gugendera ddala mu kkooti. Wabula ebimu ku ebyo Dean Lubowasava by'abadde ng'ategeeza nti Joel Ssenyonyi yatwala ssente eziwererako ddala biliyoni emu mu miliyoni lusanvu nga ssente ezo yazifuna ng'akyali kyamaani w'akakiiko akakosase mu kugezaako okubikkirira ebya Civil Aviation Authority ekitongole ekyo ekikwatagana ne Uganda Airlines nga bakyali mu kunoonyereza ku mukyala Jennifer Bamuturachi. Ebyo byonna byonna nno Joel Ssenyonyi azenga abyegaana era ng'avaayo n'okuwa ebimu ku biraga nti oboolyawo Speaker wa Parliament omukyala Right Honorable Anita Among yagezaako okubikkirira ensonga ezo era bannayuganda gwe bandibadde batunuuliza amaaso. Mu kiseera kye kimu omukulembeze wa Joel Ssenyonyi omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu Principal w'ekibiina kya National Unity Platform naye yavaayo n'ayogera ku nsonga ezo gye buvuddeko zaali nnaku z'omwezi ndowooza nga 2-2 lwali lunaku lwa Mande yasobola okuvaayo n'ayogera ku nsonga ezo ng'ategeeza nti asoomooza omuntu yenna yenna alina obujulizi obulumiriza leader of opposition we Joel Ssenyonyi era spokesperson w'ekibiina kya NUP n'ategeeza nti yagenda maaso okwasaganya ensonga za Honorable Mathias Mpuuga n'engeri gye yazikwasaganyamu olw'okuba yali alina obujulizi era mu ngeri y'emu asaba obujulizi bonna bonna obuyinza okulumiriza Joel Ssenyonyi ku bulyako obwo n'oluvannyuma mu buyinza obutono bw'alina mu kibiina ekya National Unity Platform awamu n'obukulembeze obw'ekibiina bajja kuba bagenda maaso okwasaganya ensonga ezo. Kakati nno oluvannyuma lwa Joel Ssenyonyi okwesa bannamateeka be okubaako ne bye basaba Dean Lubowasava okubanga akola ate ne Dean Lubowasava naye yayitidde mu bannamateeka be n'agenda maaso okuba nti nno alina byaddamu. Wabula wano ku mukutu gwa Point Media UG ezimu ku nsonga enkulu ze tugenda okuba nti nno tuteekako essira ye Point namba 6 awamu ne Point namba 7 Dean Lubowasava
awamu ne bannamateeka be bibagenda maso okuba nti no bawandiika bineno agwatana okuba nti no bitegeerako nja kusaba berengo otuula okkalire tuberenga tubigenda mwobulanga tunokuba nti no tutuukayo yagansooke nkujjukize Haji Abudu omusomi w'edduwa omwami ono mukoneko ku namba ye w'obanga olina ebizibu byonna byonna ebyensimbi eby'emirimu ate era ojja kuba okolebwako bulungi nnyo oli wano wabweru mu ggwanga erya Uganda oba oli wabweru wa ggwanga tofaayo ne wankubadde oli wabweru wa ggwanga mukoneko ku namba basi ky'omuweereza obubaka ku mukutu ogwa WhatsApp eri 0752447156 ojja kuba ate mukwatagana bulungi katusooke tufuna akalango ke n'oluvannyuma tukomewo ku nsonga za Dean Lubowa Sava era kiki ekitegeeza okusinziira ku statement ze yakoze okuddamu kwe ng'agezaako okwewozaako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Amanya n'eddoboozi Haji Abudu omusomi w'edduwa. Nkola ku nsonga ez'enjawulo emirimu nga gikutataganyeko ebyenfuna byo nga biddobonkanye ne oba oli bweru wa ggwanga emirimu gyakucankalanako jangu kusomere ku dduwa kuva edda n'edda edduwa zaabaawo edduwa zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko ekusibyeko akanyaaga nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano n'ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku dduwa nga nkuseddeko n'akabaani Allah ajja kukusaasira ajja kukwanukula kuba ku namba yange y'essimu 0752 anamunya 7156 ne ku WhatsApp kwendi mperezo obubaka sobole okukuyamba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Kakati oluvannyuma lw'okulaba ekyokuddamu oba Dean Lubowa Sava byagenze maaso n'okuba nti nno addamu Leader of Opposition Right Honorable Joel Ssenyonyi yagenze maaso n'ateekayo post eno eggulo y'olunaku olw'ejjo era yagenze maaso n'ayogera bw'ati. Ssenyonyi yagambye, "Not long ago, I dragged to court a certain propagandist who is being used by those we know to make all manner of allegations against me. My intention was for him to adduce the evidence which he said he had, including audios. He has now filed his defense in court, and as indicated in paragraph 7, he says the statements he made were not facts, but just mere opinions." Ssenyonyi agamba nti mu bbanga eritali lya wala nnyo yakwata omusango n'agukwata n'agutwala mu kkooti ku propagandist omu oba ku muntu ali mu kugezaako okwogera ebigambo ebyakalebule ku ye era nga Ssenyonyi yagamba nti ali mu kukozesebwa abantu fenna fenna be tumanyi. Okusinziira ku ebyo bye tuzzenga tulaba oba tuwulira Joel Ssenyonyi ng'ayogera yakola statement egamba nti obulyake w'obulwanisa n'obulyake nabwo bugenda kulwana okugezaako okulaba nti oba olyawo ate nabwo businga. Kakati mu ngeri y'emu Joel Ssenyonyi abamu ku abo abantu bazzenga ayogerako era ku abo abawulikika mu nkuubo nti oba olyawo be bali mu gezaako okukozesa omukulu ono amanyikiddwa nga Dean Lubowa Sava kuliko Speaker of Parliament Right Honorable Anita Among awamu ne eyali Leader of Opposition Honorable Mathias Mpuuga wa nsonga nti ababiri abo Honorable Joel Ssenyonyi mu bbanga lyamaze nga ye Leader of Opposition be bamu ku abo basingidde ddala okuteekako akazito ku Speaker ku nsonga z'envumbo ze baamuteekako. Joel Ssenyonyi yavaayo n'amuteekako envumbo aveeyo azennyonnyole ate era ne ku ebyo ebibadde nga bikirabikirwa ku mikutu emitimbagano era Joel Ssenyonyi nga Leader of Opposition omulimu gwe ogwo keeping government in check abadde ateekawo akazito n'embeera nnene nnyo okulaba nti omukyala Speaker Anita Among era avaayo okuwembalirira ku nsonga ezo newankubadde Speaker wa Parliament agaanye. Kakati ku nsonga eza Honorable Mathias Mpuuga era twalabako omukyala Honorable Betty Nambozi Bakireke yali mu meeting y'ekisajja ekikulu eyo mu kusookera ddala ng'ensonga zino zaakatandika eza miliyoni 500 yatutegeeza nti Joel Ssenyonyi yateeka akazito k'amaanyi nnyo ku mukulu Mathias Mpuuga we bali mu meeting eyo n'atuuka n'okumuwakanya nti yali alimba nti sente zayali agamba nti nno tannaba kuzifuna yali amaliriza okuba nti nno azifunye. Kakati mu statement eno omukulu Joel Ssenyonyi agenze maaso n'okukola bw'agamba nti nno waliwo abo abakozesa Dean Lubowa Sava fenna be tumanyi oba olyawo ababiri abo abagenda maaso n'okuba nti nno ayogerako. Kakati
Senyonyi agamba nti omulamwa gwe ogw'okumutwala mu kkooti yali agezaako okulaba nti amujjamu era amuleetere okuleeta obujulizi bwonna bwonna. Dinubo wa Sava bw'agamba nti alina okunga kw'otadde ne audio. Wabula okusinziira ku kwewolereza kwe kweyatutte mu kkooti mu paragraph 7 nga bwe tugenda okugisomamu, Dinubo wa Sava agamba nti statement zazze ng'akola si mazima, wabula opinion ze ndowooza ye nga omuntu. Kakati katugende mu bbaluwa eno, ebimu ku ebyo byabadde biwererako ddala, naye nja kusaba tubeere nga tuyita amu bino wammanga. Statement ey'omukaaga bwe tugenda otandikira nga tunaagenda ku statement ey'omusanvu. Dinubo wa Sava awamu ne bannamateeka be bazzeemu nga bagamba the defendant further avers and contends that he did not make any untrue statements about the plaintiff that injured his reputation, exposed him to hatred, contempt, or ridicule, which tended to lower him in the esteem of right-thinking members of the society, or which tends to make him, to make them shun or avoid him. Dinubo wa agamba nti ye nga eyowozaako ayongera okuggumiriza era n'okukitegeeza nti teyakolako statement si zonna zonna za bulimba eri eyamuwawaabira leader of opposition Joel Ssenyonyi, nga statement ezo zaamwonoonera ekitiibwa kye okuba nti nno kimuleetera okwetamwa abantu mu society era ne kibanga kimuleetera n'okuba nti nno abantu bamwewala. Ye Dinubo wa Sava agamba nti statements ze yakola ekisookera ddala sinti si za mazima, ate era ategeeza nti tewali statement n'emu gye yakola ezionenedde Joel Ssenyonyi kitiibwa kye mu society mwali mu byobufuzi awamu ne mu ggwanga erya Uganda lyonna lyonna. Kakati statement eno ey'omusanvu yesinze okuba nti nno oba oliawo ekanga bannayuganda okusinziira ku buvumu omukulu ono Dinubo wa Sava bw'azzenga ayogeza ku nsonga eno era nga ayongerera ddala okukakasa. Jjukira nti nno Dinubo wa Sava ono era gye buvuddeko ennaku z'omwezi nga 22 waliwo obubizi obwalabikira mu maaso g'ekitebe kya National Unity Platform e Makerere Kavule, we twalaba nga poliisi esazeeko ekitebe ekyawamu n'akavuyo akaali kagenda maaso, wabula ate era ne walabikawo obubizi. Oluvannyuma mu bumu ku butambi bwe, Dinubo wa Sava yavaayo n'akkiriza nti ddala kituufu yali akulembeddemu enteekateeka ey'okusuula obubizi mu maaso g'ekitebe kya National Unity Platform, era ng'ategeeza nti ekigendererwa kye yali ayagala kwongera kulabisa Leader of Opposition Joel Ssenyonyi awamu n'okutegeeza ensi yonna yonna nti Joel yali atutte ssente y'omuwi w'omusolo mu ngeri ey'obulyake bilioni emu mu miliyoni 7, era ng'obubizi obwo bwali buwandiikiddwako Joel 1.7 billion Ugandan shillings. Kakati statement yene y'omusanvu egamba bweti, that if at all the defendant made any statements about the plaintiff, then they must have not been statements of fact, but just mere comments and expression of an opinion rather than an assertion of fact. The comment was fair and the matter commented about was in public interest. Statement yene egamba, jukira nti nno mu kusooka Dinubo wa ne bannamateeka be mu kwewozaako kwe bagamba nti tewaliwo statement gye baakola nga si ya mazima, era statement ze baakola si nti zaali zigendereddwamu okwonoona erinnya lya Joel Ssenyonyi, reputation ye, ekitiibwa kye, era n'okumuleetera okuba nti nno abantu bamwetamwa mu society. Kakati statement ey'omusanvu egamba nti bwe kibanga ddala kituufu waliwo statements zonna zonna ezaakolebwa Dinubo wa Sava nga ye defendant eyeewozaako nga azikola ku Joel Ssenyonyi omuwawaabirwa eyawawaabira, then statement ezo si nti gaali mazima, si nti yali ali mu kwogera mazima, tezaali za facts, wabula zaali comments bu comments ye ng'omuntu Dinubo wa Sava
ne yateka yo comments ze era endowooza ye ku kintu bana Uganda abangi ennyo kye babadde bamanyiko era ebibadde nga bitambulira ku mikutu emitimbagano. Obutambi obuwererako ddala ku YouTube y'omukulu ono robo mu kubobadde butambulira ku mikutu ejja Twitter agwe abadde agoberera ensonga zino ojja kusanga nti no omukulu ono ekisookera ddala abadde ategeeza nti sente Joel Ssennyonyi yazifuna okuva mu kakiiko ako aka Uganda Airlines oluvannyuma lw'okuba nti no bali baagala abikkirire alipoota yasobola okuzuula. Ensonga eyo Joel Ssennyonyi n'avaayo n'afulumya n'ebbaluwa eyamuwandiikibwa Speaker Anita Among nga Speaker yali agendera ddala maaso n'okumutegeeza nti ensonga yandibadde azikola nga tewaliwo bannamawulire. Wabula ate era oluvannyuma Joel Ssennyonyi n'atutegeeza nti mu kiseera ngali mu kunoonyereza ku Jennifer Bamuturaki ate Speaker yasobola okusisinkana naye mu meetingi eyali ey'ekyama. Joel Ssennyonyi kyeyategeeza nti ekyo kyali tekikkirizibwa era ddala mu butuufu kyali kitaataaganya emirimu gyeyali agenda maaso n'okuba nti nno akola. Wabula ye Dean Lubowa Ssava yali akakasa nti Joel Ssennyonyi yafuna sente mu kusooka yagamba bilioni emu awaddako n'agamba bilioni emu mu miliyoni bina ate oluvannyuma ne batutegeeza bilioni emu mu miliyoni lusanvu ebintu Joel Ssennyonyi byasobola okwewozaako. Wabula ekyo tekyalobera oba tekyagaana Dean Lubowa Ssava kugenda maaso na kuwongera kutegeeza nti nno alina ne audio ezibeera ezigenda okukola ng'obujulizi nti omukulu Ssennyonyi sente ezo yazitwala ne bwe yeegaana tewakyali kyayinza kuba nti nno azza. Wabula ate mu statement eno namba musanvu Dean Lubowa Ssava agamba nti byabadde ng'ayogera abadde tabireetera mu ngeri nti byamazima era nti ali mu kuleeta bwino, wabula abadde awaayo komenti awamu n'endowooza ye ku kintu ekibadde mu public interest bannayuganda kye baagala okumanyaako era kye bamanyiiko naye nga bannayuganda abalala bonna bonna abadde nga ajjawa opinioni. Kakati nno kino kitegeeza ki? Okusinziira ku ebyo byabadde ayogera ku mikutu gy'emitimbagano n'okusinziira ku ebyo byatadde mu kkooti oboolyawo akitegeeza nti omukulu Dean Lubowa Ssava ddala mu butuufu talina bujulizi bw'agamba nti n'alina era tewaliiwo musango gwonna gwonna gw'ayinza kuteeka ku Right Honorable Joel Ssennyonyi. Kutegeezezaako nti n'omukulembeze w'ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu ku Mande eri gye twakuba amabega ya wiiki eri yavaayo n'ategeeza nti omuntu yenna alina obujulizi ku leader of opposition we era ku spokesperson w'ekibiina kya NUP asobola okubuleeta ne balaba engeri gye babukozesa okulaba nti ate naye asasulira ebyo byagenda maaso okukola. Dean Lubowa Ssava abadde nga atutegeeza nti nalina obujulizi ng'alina ne audio ate kati naye agamba nti byabadde ng'ayogera tebibadde mazima wabula abadde nga awaayo comments ze. Katulinde tulabe oba lead of opposition Right Honorable Joel Ssennyonyi omusango guno anaagutwala mu maaso oba ajja kuba abikomyawo. Wabula nga Dean Lubowa Ssava ekibiina kya National Unity Platform kyonna kyonna okukitwalira awamu agendedde ddala maaso okwogera ku bintu ebiwerako era nga biri mu kutambulira ddala ku mikutu emitimbagano. Tetumanyi oba n'ekibiina kya NUP nakyo ekinaavaayo ne kiteekayo emisango era ajja kutegeeza nti abyabadde ayogera zibadde nga comments oba gabadde mazima. Tulindirire okulaba butya kino we kigenda okuba nti nno akyongera okwesaba okulula. Yakusaba mbere nga nkoma wano eno akambaagalize olunaku olulungi akambaagalize naddala abo abafa ku biki ebigenda maaso mu Buganda era abatunuulira Obuganda awamu ne Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri nti amajaganya amalungi agamatikkira ga Ssaabasajja Kabaka aga asatu mu ogumo. Mubeere bulungi era mweraba.